Bali abalinga abawunya obumwa tebaagala kwogera. Bali balinga abalina amabwa mu kamwa. Bali awo ensi balaba ndabe. Babagamba nti waliyo akasente nga bagenda. Anyway, wama welcome to the show and the program. Sungula chigoyo jikuterifaya na yobaka wakawa Uganda tuingideo. Tutandike onako ulwairo lunako luwakusa tutulimu na kuzo mwezi kuminalumu. Ekiza kuminabiri. Ezo mwezi gunu. Gwa seba seka mwezi gwa mkaga. Welcome to the show. Tulimu waka biri abiri mwena. Only 3 minutes past the hour of 7 a.m. Tugenda kuba tuvuga paka saa zibira satambla ne tabla. Abatu ndata kwa basanga nasa na kumasito wao. Necho kunya cha Uganda kumbucha. Ngomazo kuvuga ngomazo kula mwe biri mjongo liyao na abantu wa mwe. Mutesa kupalia meti. Vyo mji uli lako. Vyo mji uli ya kusumula ya mga basa njavani. Bakoze bintu bekoze bintu ne muyenyera mu Kabuganda kumucha nogenda ne webaka kali toyinge ko tutanike good morning. Tuwabagamba, State of National Address, ebeerayo ahead of the budget reading. Erango nako olwencha, uluo kuna, inakuzo mwezi nga 13, budget yo mwaka 2025 igenda kubanga esomebwa. Budget eno inojimanyako, because njagayo kudamo kujukiza, parliament ejiisa, era nejibaga. Na yes, sente zo nezibera mu budget, gwe muna Uganda. Kwa nezebe wola zibagama tibe uzeko. Era gwe gwa sasule banji ilio. So chiri joli. Okwe tuleno gama tibi nkwa takopi ya abu biyabagaga. Homo kufayo. Yesonga ya budget. Sete zone zivamu. Zivamu gwe. Zikami wamu gwe. Gwente gwa kami wamu sente zino. Now budget wetu kidega binje bigena parliament. Yesonga. Chitukuza ndaka ima ka parliament yako. Mchigendelede. Chwade chigendelede. Kula gati munaye dalabe mwalo ndaba imiride na mwe bibaba subiza bibakola bimwatu mubachi ikirida bibaba bibakola oba baba vako dabe yunga kumugendo betadde kubana baba gaga. You know the things we used to do in school. Kwa kukisa nye goli wa muna kuwe chukwe tesa kubana baba gaga chechache kubanga wabwa fuluma domitringo ingira taxi odawa mwechugugwa chukwe tesa kubana baba andi chechache. So zinsonga ezimu ezaba kabafe ebyo bigena maso wetogera na kologro twagambye president we yalinga ayogera mukogera kwayogera lokuno oluwedde yagamba ababbi kwero mtu ali corrupt abamupi yagamba bali bangu yagamba babbi mwamalojiri anofukaji aka jukira kati ne bana basongeddwa mu nonta ntirunga koti ebakakasizza. Of course. Baba bijebali. Suspect yani mu Luganda. Ateberezebwa. Ateberezebwa lolerezebwa. Yes. Kale, naba bijebali. Baba bijebali. Netu ina okubajja mu batali babbi. Kati mweyo process betulondo bayo baba teberezebwa. Betuka kasabe baba bela babbi. Okay. Abote president inagamba abamate bechikwata ko security bakole mulimu gwabwe era mnayo nakologulo twagambye wano CID offices ekibuli za samoninga abaka benja ulombo okulina abakulu okuva mu finance ministry munnange era kubasokedde ddala ko twagambye okuli omubaka sise namuju kwekuli Paul Akamba kwekuli ne Yusuf Mutembule. Mutembule. Bwe bava ku CID offices oluvannyuma lwa bakunya between 4 and 5 hours babavuga ne batwala Chira Police Division bwe batyo gye basula munango nako olweggulo polisi yakutta omukomu nga bwe mutwala mu makaage. Kolaki? Okusaakinga. Very serious bwe. Very serious. Era nga ye omubaka Sise Namuju amakage gali munyonyawo kigo bamututteyo Paul Akamba makage gali nalya ye Yusuf Mutembule amakage gali mu Bukasa mu muyengo omu bwe batyo munnange ne baba ne batandika saakinga ennyumba wadde nga ffe bannamawulire tetunnamanya biki polisi byajjeeyo kati polisi awo mu kunoonyereza ku ssente za palamenti eba enoonyayo ki mpapula byonna munna ebisoboka. Biabiri IG jibaba ino nyo nyeleza. Nti seimo.
ofuna emitwala asatu ku terefaina emmotoka gyovuga yabukadde ni makasooli anti ebyo byonna mwe twagala bwoba oli makasooli kyekiraga nti oli makasooli nina enkumbi nina poloti nina yika empapula ziriwa bamneyazika neyazike of course wayina okubeerawo ogundi memoranda bampaawo obuwi ereeta empapula eziraga nno bakuwaawo bampeesa mumwa byonna bajja binoonyereza bwe tutuuka mu maka ago wazimba opangisa ndyawo weya ddala gano amaka gabalibwamu ssente mmeka biki ebiri mu maka ago munda ebi byonna byonna bisobola okuvaako munnaaye okulaba ddala ddala nenaneono gwe bawaayiri ono gwe tulowoolereza suspect nga talina kaalina omusajja apangisa bupangisa ku apartment tusanze kawunga mukasepiki abali banaku naye bamasiikini tebalina yadde wadde nga waliwo munnange byenawulira waliwo amaka g'omubaka ge nayitakeyo ne baŋŋamba maka ga mubaka gundi ne ŋŋamba tekisoboka ate munnange aludde ne ŋŋamba tekisoboka ne baŋŋamba ye kano kaba katego kigumaza ng'ente ssa webale nnyo naye munnaaye ayo gye twolekedde byonna nga ebinaba bijja unfoldinga ffe wetuli kati ku bintu bya ssente omuwandiisi wa ministry ya finance Ramadan Gobi yavuddeyo n'agamba nti jjukira president bwe yali ayogera yayogera ku bintu byabakifeesi abali mu paalamenti muli bakifeesi era be bamu emize gye egimu gye bakola endwiza uti yeemu nfaanana yeyawukana bano babeera babi nnyo babbaadi omwekanga bano bamakooti abakola ki sente balina bazikola ki abazanyisa sente za gavumenti okusobola okutuukiriza ebiruubirirwa byaki byabwe awali okusinziira ku mwami Ramadan Gobi agamba nti abakulu bano kye bakola jjukira ministry bo badiringa ne executive bagamba nti kakati ministry yaffe twetaaga kino ne kino ministry eno yetaaga kino nekino nekikola ki nekiri kati budget ewe emala okujja kyova nti ebiseera ebisinga kati nga budget eno egenda okusomwa olunaku olw'enkya tubadde tujyogerako okuva emabega ne sente ziri mu budget eno egenda okusomwa tuzimanyi tuzitebereza result zaayo nebu nti zigenda kukomawo byonna tuba tubikola ki tubimanyi kakati eno ministry ya finance wemala okuta ssente sente baziweereza mu bukiiko buno bwa paalamenti bulina okuzikakasa kati bano abatuula ku bukiiko batunula waliwo we tufunira ffe ng'akakiiko tetukolera bwereere kakati bw'ogamba nti nno sente tugambe za kuzimba nguudo nga kakati oluguudo tugenda ddulyako ki ng'ogamba nti sente z'abakadde ngagamba ziteekawo ku bakadde ate munanga abakadde banadda ddi babuuza kyani anagenda babuuza oba ntegera bulungi kati sente nemizangazo zaayise paalamenti yazikyusiza direction mwe mwaziyisa naye paalamenti nezikyusa direction kibanga kusumulula ttaapu ng'amazzi ago olina direction gwejagala gakole ki gagende but along the way amazzi ago negadaivatingibwa negatatuuka gwe gyoga galinga gwana ogakoze eki ogatadde tebakoma okwo bagenda mu maaso ne bakubira ba accounting officer mu bitongole ebiri ebirina okufuna ssente era n'agamba ni kakati ndi wano ku mmeeza ku bajeti yo ndabako obukadde lukaaga olukaaga olwo ompaako ebibiri tyati mukama wange ndikale kankuwa ebisatu aye munawe oganya okumpaako ebibiri kakale mukama wange kati mbadde nteesa ku bibiri ebyo nga kale katukole kikumi nti nedda ebisatu kati yengenda okuyisa mukama wange kale nyongeddemu ataano nti kale ezange ziteeke ku akawunti zino nga tezinnajja katugenda okumaliriza nga baabakambwe ababeereyo mu paalamenti bwe bayisaawo bakolera so tebakolera bantu baabavaako so omukulu agamba nti bulijjo babamanyi naye nga okuyingira mu bintu muliro gwabasimbikamu ala ne bananda batya bwe bananjogerera naye agamba nti byo babadde nga omulyo bagumanyibabimanyi nti akazannyo kale mu paalamenti awo ku nsonga ya ssente nawo mbaka wa paalamenti babagamba afuna obukadde 35 naye ng'azimbya apatimenti ku mazzi ayina abakazi mu buli gombolola abakazi abaana basoma abakazi si kyamaanyi nnyo no ofcourse abakazi babazaalamubanga baali banoonya babawasa nedda abakazi babazaalamu ne babazimbira abaana bali very expensive
Awele laba na masumira agebei. Abana na baita ba mleko wanti haba yama. Nola parliament nga steka sente mkalulu. Nogamba zinavayo. Nenge lijaba kuwa dehafi ya sukari. Nota fayo. Nogamba finuna sukari wo. Ebyo na muna ibibige na maso mu parliament. Baba waka wetuoge la bobu kumela chari. Nae munange. Mukama ya wa parliament. Ani. Omwogezi wayo Christopher. Yamba wanga chila butamanyi enanga. Nae. Bwatyo. Ngaba mubuuzaako kubanga tujjukira n'eggulo abaana ba monitor bamubuuzizaako ensonga zino ez'ababaka be bakutte mwazuuliddeko nga parliament because munaye gwe tujja kadifi ya parliament yalina okutubuya ebigera maaso mu parliament n'agamba parliament tetunabitegeerako naye era kizibu abantu abokwatibwa nga speaker tamanyi speaker ayinza okuba kimanyiko so onako oluguru ya confirming nze nti baabagambyeko ku baana abakwatibwa bwe batyo ne bamubuuza ate ebyenguzi enguzi enguzi byo bitufu nti baalya era nti n'enguzi mweri mu parliament omwo gwese kama wa parliament nagamunanga abantu baba n'emize gyabwe mukanya wangala n'abantu mtu abeerawo nga mubbi n'ate parliament egenda kubeera ng'ebeerawo etambulira ku muntu emanyise mu bwava wana agenda n'akola ki kituufu ebyo byo nga parliament ffe ngaffe tuyinza okuba tetubimanyiiko ndali banene abogezi tubasanze kati omugezi wa terefayina atandika ati okwogera ebyabadde ku hafi okuva saawa nnya we yavudde wano paka kawunge ate munego tulinawo omwogezi katubijjeku ani tulindaaga omukubo tusala omugambo katulwajja agambe nti omuntu waffe akolaki nti bwatyo so mune yatugambye yatujiriza poliisi nanga poliisi ejja kubekolaki etuwa speaking of parliament parliament yaffe munanga olunaku olweggulo ku house eyo gye babagira amateeka wabaddeyo a launch of the parliamentary forum to end early child marriage and teenage pregnancies munanga ku parliament bwatyo mama wo oyogera ku mama Anita Annette Among oyo mami munanga bwatyo ngaayogera ku ngeri kale bambi adanya mya kumboziye naye nga of course it is inspiring this it was children, passionate very emotional naga manze gwe mulaba nze nasoka mu bwa maid mukomba box egwe abali ba maid bafuse ba manyi mugwanga nze najikomba left right and center mama fina yali maid mauli ni nanto me yali maid speaker yali maid nangenda kudayo fuku nga wevu mabwa maid tomanya naye ngenda kuddayo munange nagamba yali mukomba boxi bwajikomera emyaka ku myaka kireke wali kireke wali eno boxi kireke kireke kwa bati baba itanga kale kadama wa Uganda da yali made abantu mamange tamtegera made tumuleke tubute tuweleza ye mama wagenda ku 88 ya abuka wenja munaye nagamba bwavao yewere atunza amalwa yewabwe nekati abafiti na mami ebyo tebabimanyi abwato mpola mpola agenda bisunako natunda amalwa bwagatokosa bwe bateeka mu enseke ne wampawe interview ku YouTube ne tujinyumya no ye mbozi no jifuna bulungi tebatambozi mune bwato nga yewerera kuva primary ne mama somena mwe no government ya Museveni Museveni nga abaluddeko. Mwaya somera. Sisubira. Kubanga government ya Museveni yali mukusoma ko bwerere omwana obwala watarachi yali yewerera. Mama go wasomera mwe wonda basoma we iweka. Ayinza nokuba isomero lyali yo nenga lya kutambulira mmayiro. Koyi. Si ngo omwana obwala sijja tambula kanto be newerere. Ebintu webiri bingi. Lwaki lyali ya mmayiro amasomero gajjulwa buli wamu go yupi iyavad. Gagenda gasaasaana busaasaanye tukireke genda mmayiro. Lwaki oleka ebintu by'abantu kwayo nanja tubimanyi bitambula bita atukaca kuguno nze nasomera mu kyalo mbimanyi bulungi nnyo effe kyalo kyaffe twasomera mu kifaananira ne Bukedeya kati byayogera ko mbimanyi aha kale munanga we Bukedeya kakati munange bwatyo bwamala senior 6 centenary bank emuwa omulimu I know nga kirina alongoseza simudde office asimudde ngato z'abantu waliwe kuba wetonya tebalingira banka ng'ebitaka bajjudde mu ngatto yamaliriza kashia okuva mukusimula nofuka kashia nina fetwa ina ko mwana no musimuzi kati akola ngani yafuna mukoze ya muwasa munange bwati ongayewerera ku university nagamba ye walone relative yali agalo mu repinga
aise mbizibu binji. Ne tata ya mwegana ko. Kuro kubanga, ye yali, tata ya ine isongachi ya muza alukuka. Tata akomi obu komi. Yakomi obu komi. Yo juzi wanu. Nga akalabi mwanawo mpya. Mukuru kwa ngale agala maringe nga achali mwana muto. Afumbiro nga achali mwana. Ayagala omusubi omwami we gwa ina kati. Na gamba oko kumufosingo kufumbiro nga achali muto. Ne relative okwa agala omurepinga chamuchayi abasajja. Chamuchayi abasajja abazemu jojuzu wanu. Abade ya umula. Ala yati yatandikanga. Yakatandikanga agudde ku Moses. Honorable Ashim. Tawa kuwa Moses. Lavu mpia. Ya kakirizanti obela yono mutuna kwa gala. Mubisele bitufu. Ere nsonga yoko ya vude na gamba. Chifo chino chobwa speaker nzenchi. Kole rede. Nyenda chifira ko. I'm going to guard it. Yes. Kati wabade baluana mami. Chutipa bimanyi. Mami namba angi 0779. 07. Kwa bujabuwa ina kusitie. Zembabuli le. Yebi ya isemu. Tebigena muga nyamwe mjenga mzunga tana mjenga. Kata uyeti laga yufi wafutu soja tubajuki zenga. Kati yaka habie mukao. Waluwa mtoni umutuja yogereda nguwa mazigo gauli ya nukumutima. Nzo lansa miyebu somi omwana biya wandi. Zembu ya nakaba. Hato lumazi. Olala uwa yogereda wanti nino baga ya galo mofu mbizanga muto. Nenda banga nae kati nika kutupumia kajono mofu mbizanga sagara. Kwa lero, wele kubanga toto ega seko. Mwana adanga amba. Echifu eche chatu alomkazi msabo che muza nyisa. Echifu. Echifu speaker. Echifu eche. Omaine da. Andi speaker haba wagwanga. Na haba sawa baganda baba ye speaker wabwe. Ya eba ambi. Kati bakuwa invite inzo butagenda. Wanyi sebo? Mbe dembira with the same. Nero mkwe fajia kujia kubile kuseti. Takali nomu nae. Polisi echagira maso kunonjeleza. Kumfayo mwami amanyiddwa nga bakole. W'emyaka ana mu omusanvu. Bakole onono yasangiddwa nga yetuze. Ku golf course ye Kitante. Kakati okusinzira kubayita saizi zao. Hei wakuli ya kibayambi. Baga amantino omulambo gwasangiddwa kusawa za wadenga 12. Ababadde bakeddwa okukola be baagukoze ekibi be baagusanze. N'okusinziira ku bantu abaabuuziddwa abatera okukozesa ekifo ekyo bagamba nti ekifo ekyo bw'oba wakukayitamu akakuba ako olina kukayitamu misana ekyo tekayitikamu kalimu abayaaye. Kakati okusinziira mulimu akakuba akayitamu golf course bayitamu bwe bati kati mwab'ebigere mutera okukayitamu bwe tosooka salirama okuva eri waggulu n'oyitamu bwe tinoogwe n'oteetoloola. Kakati omulambo tegwasangiddwa ku kisago okuleka ekyaleeta enkulubulo z'emiguwa. So tewali mukisa gwakubeera ng'omukulu baatuze mutuze. Yasazeewo ne yeesalira ogwaka ogukalabba. Kakati mu biwandiiko ebyamusangiddwamu mwe twajja amannya gano n'emyaka gye era nga n'ekirala kyazuuliddwa nti abadde akolera Nakasero era ng'abadde mutembeeyi w'omukatale omwo. So kati polisi ekyagenda maaso okunoonyereza ddala kiki ekyatuusizza omukulu okubeera nga ate Uganda agitawo enyumirira ddala. Na. Yebyo nno. Omukulu